Yes, mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribinga ate munyige kale akadaama azimbye ennyumba, agamba ati atiisitiko kisinga okuba nti napangisa. Ono azimba ebitundu by'omukyalo eyo munda, sanizeewo ng'emitiyani eyo munda. Akayumba kaako kazimbyewo, agambye nti kasooka azimbewo ako nga watetenkanya. Kadaama akadaama munaye, ebiseera ebisinga muna ennyumba nga ye ebayo, kubanga osanga oli ngeno agipangisa naye ng'ate ya bbeeyi. Munnange, room eyo emu ku ezo ng'agipangisa, ee, gipangisa oluusi 100,000 oba 800 omwezi. Naye akati bw'oba ogisula bwereere nga yo ng'ate ne weetudde wawo, ekyamazima ewawo tewaba wabi, ewawo tewaba wabi, ate awawo tewaba watono. Ono agamba nti asoose kubanga azimbawo obwo agenda kuba ayongerezaako. Ono kiraga abadde yakamala mu Saudi Arabia emyaka ng'ebiri, yakomye omunaye n'akola ki, n'abaako waagula. Omanye ettaka eyo munda eyo ewalako lyalayisiko, naye bw'ogamba nti noogule mu tawuni tawuni, muntu wange, biyinza obutakola kibitakutambula bulungi. Naye bintu by'okyalo eyo wala eyo ettaka giriri eyo Mitiyana mukono eyo munda munda wakiseeyo munda, ettaka gyeriri gyeriri ettaka ate teriba na lya bbeeyi, lya layisi. Kati yagenze Emitiyana munda gye yaguze gye yaguze. Ono bamuyita Nakasumba Jamira. Nakasumba Jamira, myaka 29, amaze ku kyeyo Saudi Arabia myaka 2, naye munnaye yakoze yakuŋŋanyiza akasente n'agamba, "Owaayi, kakole ki? Kangendeyoko Emitiyana eyo mbeeko kentetenkanya." Era obuyumba yabuzimbye, munnaye, bwe giba giwunye ku kiro nga watabuse, adda buzzi ng'asetolinga awo. Omanya nti onoonya zaakulya. Manye eri abagamba nti omuntu lwaki ozimba ennyumba, ogenda kubeera mu nnyumba enjala ekulumiremu, si kituufu. Kale oba olina okuba nga ozimba ennyumba ne bizinesi. Era omuwala ono Jamira enteekateeka ze zaaliko za kuzimba kano akayumba kano n'okutandikawo ka bizinesi akatonotono, naye nga n'ennyumba eba yeetaagisa, kubeera osanga oli ng'apangisa naye ng'enjala esobola omulumira muki mu nnyumba. Era twaba njawulo, n'ennyumba eba yeetaagisa kwazi wandiwadde landlord obeera ozikolamu ebirala. Kyategeeza nti era Jamira abeera abala era akayumba ako newankubadde katiniinyi katiniinyi, era kaba kake, aba avimba olw'ensonga nti landlord aba takola ki, aba tamukonkona. Ge mawulire aga trending akadde kano ku social media. Bakadaama ennaku zino munnaye bazimba, newankubadde kale abasinga bandibadde bazimbidde wakuba ensimbi zaabwe, abamu bakola ki, abamu bazigayaalirira, bazibatwalako, oluusi be baziwa si batuufu, oluusi be balekera bank account details zaabwe, oluusi zi PIN. Abasinga ensimbi baziggyawo nga bazikolamu bye baba baagadde. Kwegamba abasinga baali badde bazimba dda, kuba sebo abaana bakola ddala essente eyo mbawalabu. Aba akuŋŋaanyiza akasente kaba kasobola omuyambako okuzimba ennyumba n'okutandikawo bizinensi, bw'aba ensimbi ze nga tebazibulankanyizza. Ee, kubanga abasinga ekisinza okuba nga kibaleetera obuzibu okuba nti no badda nga tebalina wadde olwataano, ba famire, ab'eŋŋanda zaabwe n'abantu be beesiga be balekera details ezikwata ku bank accounts zaabwe, n'abo be basindikira esente bakole ki, babatandikirewo ebyo baba baagala. Simanya nga nzimbi nyambaako banzimbire ennyumba nkisange nga yaggwa, nsangewo edduuka aly'ebizigo, nsangewo saaluuni, nsangewo biki. Abasinga esente bazikolamu byabwe. Singa bonna bambi babe tebabalyaza amaanya, ekyamazima singa bangi abaazimba, singa bangi abalina zi bizinesi enene, olwensonga nti ensimbi ennyingi ze bakola eyo, bw'oba ogenze nomala akabanga akasente ko kasonda bulungi ng'okatereka bulungi, ekyamazima oba tuyinza butava mu bwavu, kkiriza obagaana. Naye munnange, abasinga okuba nga babazza emabega baŋŋanda, famire, simanya nga maama, simanya nga ssenga, simanya nga muganda wange, simanya nga biki, abo be bakyasinza ate obubi ennyo, bakyasinza okuba nga bazza abamu emabega. Ee, ate nga wa musaayi gwe, oluusi no maama we nga yamuzaalira ddala, kubanga kati kakadaama maama we gwe yeefuulira ng'olwedde ensente zazimba ennyumba yazisindika, nga naye bwe yakomawo ennyumba sebo yagimugobamu n'amugamba, "Genda, ennyumba yange n'edduuka." Nga yakola waawo edduuka nalyo nga yali ezzanga lirye, ate ogenda kukola atya? Genda genda omuloope. Kiri unbelievable. Naye nga munange ensonga zeezo, bw'atyo ye mwana muwala Jamila bw'atyo bwe yabikoze ebintu. Akayumba ke yakazimbye, ondowooza olengera awo nga kakyali ku musingi. Yabuzimbyewo bulumu bwe buli bubiri, agenda kuba akiringira omwo bubeereyo. Essaawa yonna giyinza okuwunya, giwunya, awo manya agenda kuddayo akole kiyewogoma awo. Era nga bw'ateekateeka ennyumba bwaguuga. Manyi si kibi okusooka okuzimbawo akatono. Nkola abasinga bagamba lwaki mba nsooka okuzimbawo akatono, kanzimbe eddala. Ozimbawo akatono omanya nti ojja zimba ennene ng'osula mu katono. Jjukira waba olwanyisa bupangisa, oba olwanyisa kubanga bakusaba rent n'okukukonkola n'okubeera mu mirembe. Kaakati munnange byebyo ebimu ku ebyo ebitambula akadde kano ku social media. Mbaagala nnyo mwenna era mbeebaza. Bagita Faali TV abali mu ggwanga erya Oman, Kampala, Uganda, bagamba nti mwakola kyakabi nnyo okuba nga mwasubscribinga ne munyiga ku kade. Bagita Faali TV. Mubeere bulungi, mbaagala nnyo mwenna, mweraba.